Mwana mulenzi amanyiddwa nga Semanda Mansul abangi kufa getumanyinga King Sah agenze maso n'okubanga kubira Gen. Museveni oluyimba olupya wamu ne baminisita be beyaka jalonde mu bujjuvu nkugambye ebigambo bikao ku mulundi guno Ivan Yono oba Semanda Mansul ennaku zino mulala muko mukambwe ebintu bya tesetese ku nsonga ya government yene eriko oba ku nsonga ya Gen. Museveni nkugambye obubaka bwaweereza muliro osanye okubanga obwewulirirako oluyimba ndukuletedde maasaawo wammanawo osobole okubanga oluwota buliro kubanga gana buno obubaka busaana obwewuliriddeko munnayuganda bwe tuvako ku sediyo njagala okutegeeza tine Gen. Museveni Yoweri Kaguta tebihabulwa naye agenze maaso n'okubanga akalambira ku nsonga ya Kabaka n'Obuganda agenze maaso n'okubanga akalambira ku nsonga ya Kabaka n'ery'Obuganda ngaba bwe yasuubiza ebyoya byenswa ku saidi yaabwe byonna tugenda kuba nga tubitunula mukwano gwange nga tubikuba mu ttoki obutambi maasaawo tobisubwa munnayuganda bwe tuvako ku saidi eyo yaterwapu w'ekibiina kya National Unity Platform ow'ekitiibwa amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi agenze maaso n'okuba nga akomerera emisumaali mu mukyala amanyiddwa nga Anita Amongi mukamagogo amukomeredde omusumaali mukwano gwange oluvannyuma lwa sanctions ezamuteebwako Anita Amongi ategeezezza nti yebyo tebimulya bisaana abo abagenda esayidi eyo yeyeetaaga one-way ticket emutwala ebukedia ensonga nazo nzikuletedde munnayuganda osobole okubanga ozituba mu tooki abwe tuvako kusaidia mukwano gwange njagala okutegeeza nti mwana mulenzi amanyiddwa nga yeekolerwa itongwa naye ageze maaso n'okuba nga asabatula ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga amuyisizzaamu eggaali jjukira bano basajja bakulu bagenda maaso n'okuba nga balwanirira bitiibwa byabwe ne beerabira nti ate Obuganda buliwo ku lwakabaka waabwe kakati mukwano gwange itongwa ageze maaso n'okuba nga amuyisaamu eggaali kafotegi maasaawo osanye okuba nga tokasubwa bwe tuva ya mawulire si malungi esaidi eno njagala okutegeeza nti mawulire gannaku nnyo era bitalo kitalo nnyo nnyo nnyini ddala eri maama w'omu ku bannakatemba amanyiddwa nga Haji Ashraf Ssemwogerere Haji Ashraf Ssemwogerere agenze maaso n'okuba nga munnanga afiibwako maama we amuzaala kitalo nnyo kitalo ddala byonna mbikuleetedde osobole okuba nga obyotabuliro nsooka okwebazaako munnayuganda yonna gy'osinzira okuba nga otuwuliza gwali mbitundu byeggwanga ebyenjawulo webale nnyo webalire ddala mikono gyange abaliawo e Switzerland mwebale nnyo okubanga mutugoberera abali e California abali e Canada USA America mikono gyange mwebale nnyo okubanga mutuwuliriza mbebazaako nnyo ebyensuso bannayuganda abali mu bitundu eby'ebuwarabu abali e Qatar Kuwait Oman Abu Dhabi ne mu Dubai awo mwebale nnyo okubanga mutuwuliriza mikwano gyange bannayuganda abali mu kibuga Kampala abali e Makindye Katwe abali awo ekibuye najja na nkumbi stera mwebali nnyo okubanga mutugoberera abali awo Namugongo Sonde abali saidi zemasana Fulugala mwebali nnyo okubanga mutuwuliza bannamasaka bannakyaggwa ab'embalala muli mutya abali e Mukono Jinja mwebali nnyo okubanga nammwe mutugoberera nsaba munsikirize olunaku olwaleero mbasoseeko mu bigambo by'omukulu amanyiddwa nga Gen. Museveni olwo nno owulirira ddala omwoto guviira wa omwoto guvaawo okubanga ono atuka n'okubanga asuubiza Obuganda ebyoya byenswa wamu n'Abaganda tukomewo onanfusi Ben Kiwanuka had told the Mengo group that please those things byemukayanira tebisoboka ebimu you cannot have two governments in one country. Oh, the Mengo group. Ari de musaba sa joru kwe. Umkopi Kiwanuka. Then obote omulimba omunanfusi yajja n'abantu byona byemwagala ngenda kubikola. Misleading Mengo to make the mistakes they made and then turning against them.
Ebyo bya bigambo bya General Yoweri Kaguta Museveni omumpemba agenda maso n'okubanga addukanya eggwanga lino Uganda n'okutuusa olunaku olwaleero wabula ng'aliko avuganya y'Oweekitiibwa His Excellency Bobi Wine Mitembo omwagalo w'abangi ono nga ye mukulembeze eyalondebwa abantu. Njagala okutegeeza nti General Museveni yagenda maso n'okubanga ategeeza Obuganda n'eri Uganda yonna nti ye yajjanga kwota piini evaamu na nnyondo ate era eyingira na nnyondo. Kakati mukwano gwange bw'otunuulira ebigambo bye yakozesanga asuubiza eri Obuganda n'engeri gye yabawaamu ebyoya byensuwa nga bwe yabategeeza nti gavumenti tesobola kubeera bbiri, gavumenti tesobola kubeera bbiri. Kale nno kiba kitegeeza nti mwami Museveni ensonga ye yagikkaatiriza waali era jagenda maso n'okuba ng'abeeriira. Anti jjukira waliwo olugero olugamba nti namunswa alya ku nswaze, wabula Abaganda ssaako n'eggwanga lyattu Uganda bwe tutaazibuke maaso wamu na matu tujja kukakkana ng'ono omusajja akulidde okutuuka ku mwana wo n'omuzzukulu asemberayo ddala. Kale nno tusanye okubanga tubeera beegendereza kubanga ekiteekeddwateekeddwa General Museveni kino kikambwe muko si kya bulijjo. Ampuliriza mukwano gwange mu kwongerayo n'emboozi eno, njagala okutegeeza nti ye mwana mulenzi amanyiddwa nga King Sir agenze maaso n'okubanga akubira General Museveni oluyimba olupya. Njagala okutegeeza munnayuganda nti mwana mulenzi amanyiddwa nga King Sir agenze maaso n'okubanga akubira General Museveni oluyimba olupya. Jjukira ono abadde yaakajja afulumye oluyimba olukwata ku mitima gy'abannayuganda, oluyimba oluliowa emyoyo gy'abannayuganda n'okubazaamu essuubi ku biki ebigenda maaso n'okubanga bikolebwa gavumenti ya Yoweri tebihabulwa. Mukwano gwanga mpuliriza kakati njagala okutegeeza nti mwana mulenzi King Sir yalabye teruli lutyo n'addamu okubanga nate akuba oluyimba olunyuvu olupya kamala ng'ategeeza gavumenti ya Yoweri oba Kaguta Museveni tebihabulwa nti munnange gwe ne baminisita bo musanye okubanga temudda kwesimbawo 2026 atubakooye n'abantu tebakyabeetaagira ddala mu gavumenti mulowooza nti no yebaagala. Ategeezezza tubakooye temudda n'abantu babakooye tebakyabeetaaga bwe mulowooza mukoledde eggwanga ebirungi wabula eggwanga muliridde mulidde eggwanga n'ebyalyo. Kakati nampuliriza mukwano gwange nsaba onsikirize nsobole okubanga nkutuusa kakatambika mwana mulenzi ono amanyiddwa nga King Sir wamma ebigambo byewulirireko kubanga buno busaggwa. Ebyo bategera bennyini. Amazi mugongeza emisolo nabuli kimu kyongezwa buli kimu mwongeza tukale tukuma tebalina kye batuyambeyo badanamwe nkulya njugu nebalya nebalya njugu netubatuma nga balya njugu ogamba batambulira na ku nfudu betubatuma bali mu bunjugu netubagamba muzeti muno ab'ebitiibwa sa ekitiibwa mbadde nkusaba guno omwaka bambi gwe toda kusabako w'ekitiibwa ekitiibwa mukiise temudda kutiibwa temudda. Olwo lwe luyimba nkakasa munnayuganda wamma w'oli osobodde okubanga naawe ofuna meseji eri mu luyimba luno. Bwe tuvako ku sediye munnayuganda mpuliriza njagala okwongera okutegeeza nti Oweekitiibwa Joel Ssenyonyi ono nga rop w'ekibiina kya National Unity Platform naye agenze maaso n'okubanga mukwano gwange akosa ebiwundu bya maama lususu akosezza ebiwundu bya maama lususu omukyala amanyiddwa nga Speaker Annette Anita Among nsonga za sanctions ezamuteebwako okulaba nga tayolekera mu mawanga g'ebunaayira omuli UK n'amalala mangi. Mukwano gwange mpuliriza Annette Anita Among mukwekaza yategeezezza nti ebyo byonna tabyetaaga, teyetaaga kubanga yolekera mu mawanga g'ebunaayira yetaaga wanuwe tiketi emutwala Bukedia abanga tunudde ebiriro liro. Nsaba onsikirize mmenga nkutuusaako akatambika Oweekitiibwa Joel Ssenyonyi ng'agenda maaso n'okubanga wamma akomerera omusumaali omukyala ono Speaker wa Paalamenti y'eggwanga lino Uganda tusobole okubanga tweyongerayo tunula olabe amaziga n'ebiyengeyenge kye bimukoze. Honorable Speaker, the issue of sanctions. In your communication, right, Honorable Speaker, you said
you are not bothered and you don't care about these sanctions. In fact, you mentioned that the only visa you are concerned about is the visa to Vukedia. And so you don't care about the visas to the US and to the UK and so on. I'm now surprised why then you seem very bothered, because if you say you only care about a visa to Vukedia, why do you seem very bothered and angry about this issue? I think it should not bother you. I am not bothered at all. I am talking for 48 million Ugandans outside there. That's all right. And I am representing, I'm sitting on this seat for the 48 million Ugandans there. And secondly, I don't get handouts from those countries. If you're saying you're only bothered about a visa to Vukedia, then you shouldn't be consumed by this issue, right, Honorable Speaker? You shouldn't be, because you also seem to be rallying us to join you in being angry over this matter. Because your concern is Vukedia, right, Honorable Speaker? But what I am also telling Love, that Love, don't even deceive yourself that I am hurt. Me, the Anita, I know. Me, to be hurt over those sanctions, forget. Muna Uganda mpuliriza ebyenna kubisekerwa naye sandyetaze kubanga nseka mukachoka no wabula njagala okutegeeza ng'eggwanga Uganda n'eryo Buganda nga bagenda maso n'okubanga babanja Kabaka waabwe njagala okutegeeza nti bata abali mu buyinza naddala eryo ow'ekitiibwa amanyiddwa nga Charles Peter Mayiga ngono Katikkiro Mulamba Bene Wataba yabalamula kakati njagala okutegeeza nti olutambi lukyuse enzingulula bannayuganda bageze maso n'okubanga basaba Charles Peter Mayiga agende maso n'okubanga akwata agamu ku maloboozi g'oweekitiibwa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi gasobole okubanga bannayuganda gabakakkanya emitima oba sinakindi akwate ka footage akalaga nti Kabaka mwali agenda maso n'okubanga alamula eri Obuganda. Ampuliriza Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa kyagenze maso n'okubanga akola ye alwanirira bitiibwa ono agenda maso n'okubanga alwanirira ebitiibwa mu kifo ky'okulaga Obuganda n'eri abaganda ndi Kabaka waffe bannange ebyogerwa si bituufu Kabaka mwali agenda maso n'okubanga alamula. Jukire gulo ly'abalamu yetegezezza aba social media in-laws bonna and the house at large nti Kabaka munnange yatwalibwa mu malwaliro okulaba ng'afuna obujjanjabi. Bannange ebimala bimala njagala okutegeeza nti eyeekolera itongwa agenze maso n'okubanga ono amuyisaamu eggaali. Munzikirize mbatuseeko akatambi kano and of course nzije mbatwale eri ow'ekitiibwa His Excellency Ssebaggulanyi kubanga alina obubaka bwammwe. Tukomewo temuswaza Katikkiro Mulamba omulembe omujava ebuddu ate na mpulirayo abamu abantu abali mu by'obufuzi abakuma mu bantu omuliro ow'ekitiibwa Ssekabembe nja kukutuma mu bantu abo obagambe bye bakola kasabina lwansi omupiira nange ngenda kubalwanisa bye baagala okulaba mu by'obufuzi tebajja kubifuna. Omukulembeze oyinza okuyimirira awo n'ogamba nti akakiko kankoze bubi oba nze mbagambye nti kyannumye naye nakikkiriza gwate oli mukulembeze namunagaana n'ogamba abantu nti amuje tuwakanye bino kati olwo omupiira gweyagala okufuga omupiira gw'amasaza ogutuwadde ettutumu ne tugende enambole ne bagala obuntu nti bw'abantu baagala bagutte Buganda ensembe naye basanze tulaba. Tetusobola kukkiriza ffujjo lino mu mupiira sa bwekitiibwa Ssekabembe abakola effujjo mubakwate n'omukono gwa kyuma mubateeke mu makomera babasibe. Kantandike ne bwana Katikkiro eyeefudde obulala. Bwana Katikkiro weefudde omutaamuufu weefudde omukambwe ennyo ng'olinga omusoto omukubeko ng'ate baguyiridde amafuta. Katambi oweereza bw'otaweereza kavuma oweereza katiisatiisa. Nga nejjuzi we wabadde mu lukiiko lwa Buganda waweereza mmeseji etiisatiisa era ewoninga nti kaakati naawe olutabaalo oluyingidde era ffenna ogenda kutusaanyaawo. Bwana Katikkiro nga tonnatusaanyaawo jjukira watugamba nti Buganda terina maanyi. Buganda bw'eba terina maanyi y'ensonga lwaki teyeeyingiza mu byabufuzi. Bwana Katikkiro abaana ba Buganda basibiddwa.
Bwana Katikkiro abaana ba Buganda battiddwa. Bwana Katikkiro abaana ba Buganda bawambiddwa. Bwana Katikkiro ensalo za Buganda zifunziddwa Abaganda abagobaganyizibwa ku ttaka lyabwe kaakano basula bweru. Bwana Katikkiro ng'osirise ne twebuuza nti ene watava ddoboozi kiki? Wabulanga yatugambirawo nti ye talina maanyi gayingira mu byabufuzi. Lwagenda okusooka okuyingira mu byobufuzi agenda kuyingirira ku ffe. Bwana Katikkiro lw'ogenda okusooka mu byobufuzi ogenda kuyingirira mu ffe. Twakuyaayaaniranga ne tugamba nti nga tetufuna ddoboozi kuveeyo ku bigenda mu maaso mu Uganda n'otugamba nti bannange ffe tetulina maanyi. Ne tukugamba nti kozesa ku maanyi amatono g'olina newankubadde toyina maanyi naye toyinaawo yadde amaanyi amatono g'olina. Kino ekintu nakigamba ne Lord Mayor Erias Lukwago, bannange Lord Mayor Erias Lukwago kitaffe tali bulungi. Embeera gy'alimu tewoomya ttooke era musooke mumusabireko. Baamusaze era ekifaananyi kye nasembyeyo okufuna nga bamusaze mu bulago kyankanze nnyo, n'olwekyo mumuteekeko mu ssaala zammwe. Lord Mayor yatugamba nga talina maanyi. Nze kennyini ne ŋŋamba Lord Mayor tukimanyi gogee mazima toyina maanyi. Naye teweerabira okulembera authority. Okulembera otya authority nga toyinaamu maanyi? Tukkiriza oyinza okuba toyina maanyi gankomeredde naye oyinamu amaanyi amatonotono. Gana amaanyi amatono g'olina era tosobola gakozesa kusimba bimuli ku nguudo. Gana amaanyi amatono g'olina era tosobola gakozesa kuba biraka mu nguudo. Otugamba nti nno toyina maanyi era bano be bakulembera. Naye ate bwe kituuka okugenda mu nkiiko z'okusakira Kampala abalina amaanyi si be bagenda gwe agenda. Gwe lwaki ogenda nga toyina maanyi ng'ate kyonna ekivaayo toyinaako mugabo gwe waliwo abagenda okugugabana? Oba naawe obeerako n'omugabo gwo lwakubanga toyagala kutulaga ng'otukubisa kkaadi ey'abannange sirina maanyi? Sigaana omuntu yenna asobola obutabeera na maanyi naye mu butabeera na maanyi wabeerawo amaanyi amatono g'olina. Amaanyi ago amatono g'olina wali ogakozesezza ki? Kati kizze ne kwono Bwana Katikkiro yatugamba nga talina maanyi ne tumugamba kozesa ku matono g'olina n'atubuuza nti ge galiwa. Essaawa eno ali mu kutuwooninga nti agenda kutusaanyawo naye nga baayagala okusaanyawo bali mu byabufuzi. Mu bufunze era agenda kufuna amaanyi agasala okuva emmengo ajje mu byobufuzi. Naye nga bwe yali afuna ddamuleyo yasooka kwekubira disclaimer nti bannange sirina maanyi. Naye teweerabira nti omukolo ogwamutuuza mu kifumu atalina maanyi twakozesa maanyi. Buganda ebeeramu emikolo mingi nnyo naye omukolo gw'okuwaanyisiganya ddamula nga Ssaabasajja Kabaka agijja mu mikono gya Katikkiro omulala kaŋŋambe Wankima ng'agizza mu mikono gya Katikkiro ow'omutima, ogwo omukolo gubeerako vvaawo mpiteho kubanga Ssaabasajja Kabaka olumala okukwasa Katikkiro omujja alondeddwa wadde ng'abeera tannakonfaamingibwa ddamula alina okugitambuza okugijja waagijje okugituusa waagituusizza. Naye ogwo omukolo gubeera gwa vvaawo mpitewo, ogwo omukolo gubeeramu okufa. Ogwo omukolo simanyi oba ku mulembe guno guli gutya naye gwabeeranga muzibu nnyo mu Buganda. Abeddira ekika kino oba abaagaliza ow'ekika kino alondeddwa ku Wakatikkiro balina okulwanagana n'ab'ebika ebirala abaagala okumusuuza ddamula. Kubanga nazzi kuno ng'ekika ekikusuuza ddamula otomatikali oyo yabeera Katikkiro kubanga yabeera Ssaabalwanyi ajja okusobola okutwala Buganda mu maaso. Kaakati omusajja gwe twatuuliza mu kifo ekyo eky'amaanyi ennyo era eky'obuvunaanyizibwa mu maanyi ate atugamba talinaamu maanyi ne weebuuza lwaki twakozesa amaanyi okukuteeka mu kifo mw'otalina maanyi? Njagadde tusooke tugende empola. Mwani yabagamba nti Abaganda bonna bawagira National Unity Platform? Era ani yabagamba nti Buganda ya National Unity Platform oba National Unity Platform y'Abaganda? Mwani yabagamba nti Abaganda be bokka abawagira National Unity Platform nti tewali wakabira ndala yonna awagira National Unity Platform? Era lwaki buli Omuganda yenna avaayo okwemulugunya nga ye Omuganda so singa fulaga bbeyala so singa kaadi holda owa ppate yonna wabula ng'Omuganda ng'alina n'erinnya lya Buganda? Buli lwavaayo okubaako ne kyayogera nti bannange
abo baana ba National Unity Platform. Njagala okutegeezaako bwana Katikkiro nti bino Abaganda boola abakola tebabikola lwakuba bawagira National Unity Platform. Kubanga National Unity Platform tekoma mu Buganda mokka, ekoma mu Uganda yonna, era ye yawangula Uganda yonna. Kuba bwemba seerabidde nga nzijukira bulungi, Kyagulanyi ne mu Buganda baamulemesaawo okubawo kampeyini mu kulonda kwa bonna okwa 2021. Naye yonna gye yeetooloola nga muli joni endala walaba nga amaanyi ge, kitegeeza nti National Unity Platform tekoma ku Kyagulanyi ng'ali mu Buganda, ate era tekoma mu Buganda wabula ya Uganda yonna, ate era si buli abagiwagira nti Baganda, ate era si buli lw'olaba omuntu yenna ng'alina okwemulugunyako ku kigenda mu maaso emmengo nti wa National Unity Platform. Twawule ebintu bibiri, National Unity Platform ku Buganda, twawule Omuganda ku muwagizi wa National Unity Platform owa owappate yonna. Gwe kyogaa mu NRM temuli Baganda nga baminisita abasingamu ojja kwesanga Baganda, mu ba RDC tewali Baganda, mu ba MP ba NRM tewali Baganda. Then lwaki buli avaayo okwogera ku nsonga yonna ku lwa Buganda mumufulo wa National Unity Platform? Lwaki guno omulembe kwe mwagala okulemesa Omuganda okulaga obutali bumativu bwe? Kyokka ng'Omuganda yatandika okulaga obutali bumativu bwe nga ne Kyagulanyi tannajja. Owange, Abaganda tetuduumirwa naddala ku nsonga ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka waffe. Nkiddamu, Abaganda tetuduumirwangako naddala ku nsonga ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka waffe. Ne bwe tutawulira ggwanga mu jjoba engoma ya ggwanga mu jjenge evuga nti bannanga embuga eguddeyo ekizibu, naye ffe ne tusensinga busensinzi ti embuga eguddeyo ekizibu, tewali ayinza kutulagira kaabe chairman wa kyalo okuyingira olutabaalo kubanga kyatukakatangako ng'Abaganda n'omwoyo gwa Buganda ogutafa ogwo gw'obadde ng'otusomesa ebbanga lyonna mu nsonga zose masonga ettaano mubadde gubadde nga gutegeeza ekyo. Bobi Wine yeyatuma Abaganda okweyiwa ku nguudo mu mwaka gwa 2009 nga muganye Ssaabasajja Kabaka okugenda e Bugerere, I mean Oweekitiibwa Katikkiro eyaliwo mu Buddo obwo JB Walusimbi yinginiya. Bobi Wine era yeyatuma ti Abaganda mugende mweyiwe ku nguudo mugende mwekalakaase. Abaganda we baabanjiza ennyo Federo twali ku mulembe gwa Mulwanya muli Ssemwogerere olw'okuba Abaganda kye baali beetaaga. Mulwanya muli Ssemwogerere yabagambako nti lwaki muntadde ku bunkenke, wabula yalwana bwezizingire okubawa ekyo kye bayayaanira wadde nga kyali kizibu era kyamulemerera era teri agumusalira. Naye teyafuna gwasongamu ngalo nti oyo Ssebaggala y'abatuma, oyo gundi y'abatuma. So Omuganda bw'abangako n'ekintu kyonna ky'abanja aba akibanjiza ng'Omuganda, aba takibanjiriza anda political party yonna gy'alimu anda kadi yonna gy'akutte, wabula aba akibanjiza ng'Omuganda. Kubanga tulabye embeteza nnyingi ezibadde nga zibaawo mu Buganda okuva edda nedda ku mulembe gwa akyali nga tukyalina Muwawa mu Bemba Musota nga Abaganda tukyayitibwa Balasange, ne tujja mu mulembe gwa Kintu tuutuno tuli ku mulembe Omutebi. Omuganda abadde nga yeetuma ebbanga lyonna lwakuba ku mulembe guno baagala kujjako kwetuma, baagala kujjamu mwoyo gwa Buganda ogutafa. Y'ensonga lwaki buli w'obagambako banoonyayo ow'amaanyi gwe beekwasa, mulaba atendesa abaana abatalina mpisa, atendesa abaana abatalina mpisa, naye ng'empisa si ze ezaagaziya Buganda. Bwe kibanga bino birimu ebyobufuzi, then Muwanga Kivumbi yatutuma, si Bobi Wine kuba terimukwatako. Bwe kibanga abaana bonna abajja ne babuuza nti Omutanda waffaaliwa nga birimu ebyobufuzi, Muwanga Kivumbi yatutuma, oba Muwanga Kivumbi yabatuma bonna abo abaana kubanga yakulembera Buganda kokasi. Bwe bibanga birimu ebyobufuzi, ate Buganda kokasi etaliimu Nuupu yokka, etaliimu NRM yokka, etaliimu DP yokka, kubanga ebyamawanga bibeera bitono nnyo ekibeera kikulembezebbwa mu kaseera kyekyawamu. Kakati bwe kibanga
ebyokubanja Ssaabasajja Kabaka birimu ebyobufuzi ng'era bwana Katikkiro bikunyiiza nnyo, bivunaane Muwanga Kivumbi, kubanga yakulembera akabondo k'ebyobufuzi akagwamu ababaka abava ewaffe e Buganda. Bwana Katikkiro, mututenda okubanga tetuyina mpisa, era mututenda okubeera ebimpemimpemi. Mutuke n'okugamba nti mugenda kweyambulamu amasuuti gammwe n'amakanzu gammwe oba n'amataayi ge mwesibye n'amakooti, mujje mutweŋŋange lwa kintu kimu nti tetuyina mpisa. Oweekitiibwa Katikkiro, Bwana Katikkiro, njagala okutegeezaako guno gwe mulembe ogukyasinze okubeeramu n'empisa mu Buganda, era gwe mulembe ogukyasinze okubeera omusirise mu Buganda. Kuba Alivance, dayonge ennaku z'omwezi 5 Ssebutemba omwaka ndoza gwali gula 1995. 5 Ssebutemba omwaka 1995. Eyali Katikkiro wa Buganda mu biseera ebyo, Martin Luther Nsibirwa, yayina ekiteeso ng'era akwataganye bulungi n'abazungu. Wakati mu kusibaga Buganda, jukira Buganda twali ggwanga, tetwali bwakabaka bula twali ggwanga. Wabula mu kusibaga Buganda bagiteeke mu mukago gwa East Africa ebeere ensemu, nga batugasseeko Tanganyika, batugasseeko Kenya, Buganda, then n'amawanga amalala agali mu Uganda ey'olunaku olwaleero eyawamu, ng'era Martin Luther Nsibirwa amaze okulya ssente z'omukoloniyo nga tugenda kusibagirwa wamu mu mugeto gwa East Africa. Abaganda abalimu ensa mu Buddo obwo gwe boyinza okulowooza mbu tebaalina mpisa naye nga baalina kye balengedde, y'ensonga lwaki okyasobola okweyagala nga Katikkiro olunaku olwaleero kubanga tetwasibagibwa, y'ensonga lwaki okyasobola okutambulira mu Bugombe. Abaganda abaaliwo mu Buddo obwo baakuba Martin Luther Nsibirwa essasi ku lutikko e Namirembe eryamuttirawo. Kakati gwe bw'oba ogamba nti Abaganda b'olunaku olwaleero tebalina mpisa, mbeera sikutegeera, kubanga singa babadde tebalina mpisa, singa gwe tokyali mulamu, singa olinganga Martin Luther Nsibirwa, kubanga Martin Luther Nsibirwa ate kye yakola kitono nnyo okusinga gwe ku by'okoze. Nsibirwa yayagala tusibaga mu mukago ogumu gwe twali tutetegekeddwa ogwatuusa n'okuwaŋŋangusa Muteesa mu gya 5-5 bamutwalewa e Bungereza. Naye ng'ono kalukalukwe yattibwa mu mwaka gwa 1995 ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwa Ssebutemba, kye yakola si ekinene nnyo okusinga ku by'okoze wadde nga byefaananyiriza kye yali akola, kubanga ekyo kyali kirekawo Buganda, naye nga Buganda teyina matu, nga Buganda teyina kitiibwa, naye nga teweerabira nti abaana ba Buganda baali bagenda kusigaza ettaka lyabwe. Tewali mwana wa Buganda gwe baali bagenda senda ku ttakali, naye Omuganda n'akiraba nti kubeera kunzigyawo. Essaawa eno bw'ojja kuŋŋamba nti Obuganda nnina erinnya era nze bwakabaka obusinga amaanyi, naye nga bw'ombuuza Omuganda sheya gye nnina mu Buganda, bw'ogeraageranya ne bannaffe abawamba era ababba gye balina, ani asinga? Kitegeeza nti ku mulembe gwo Buganda efundiddeko nnyo. Mumanyi mujja kusigala ne bino ebikwate byammwe. Amasaza ga Buganda gali 18, ensalo za Buganda nga ziri wano, naye nga mwerabidde ekintu kimu, kyensalo we zaali we zikyali, naye baani abazituddeko? Nabagamba Museveni mugezi era mba nneekoza bwe muyita omusiru, naye era mbajjugiza nti alina amagezi amasi, amagezi amasiru, kubanga singa amagezi ge gaali magezi, singa agakozesa okukulaakulanya ensi, amagezi amasiru gego g'okozesa okwekuumira mu buyinza n'amaanyi gani okukola eryo erisobola okukuumira mu buyinza, kubanga entebe y'obwa pulezidenti eriemu teriiko weeyongereko eri nange ntuuleko, ffenna ne tugenda gituulako, nga singa ogituulamu n'otuwa saavisizi n'otuwa buli kimu, wallahi ya Mungu tebaajagala era tewabaako agisongamu, kubanga ffenna tetugenda kugituulamu nti singa yakozesa amagezi yali tuwadde services okwekuumira mu buyinza.
amagezi amasiru gega gakoze semundu okwekuumira mu buyinza era Museveni namugerageranya ng'omutambuze ava mu kibuga ngadda kyengera ne bamugamba nti takisi ya 12 zokka n'agamba nti musedde nnyo ŋŋenda kutambula onawunzika nga anywedde obutunda bwa 13 mu lugendo mwe yatambudde ng'atenda ebigere bizimbye yeetaaga ssente okubijjanjaba ne weebuuza lwaki tewali nnyerumu takisi n'ogenda eka kakati ye Museveni asobola okukozesa ssente okugula yeekolera ayogera ku nsonga ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga n'atakozesa ate ssente kukola ku ebyo yeekolera byayogera ge magezi amasiru kakati Museveni musajja mugezimu wadde alina amagezi amasiru Museveni tagenda kukola ng'obote okuzinda olubiri asaanyeewo Muteesa aa ono agenda kukozesa magezi mangi Museveni tagenda kkeera ku makyalangirire nti Buganda ngisaanyizaawo naye ng'ate amaze okugisaanyaawo era Museveni akulekera ensalo zo ne weewaana nti yenze nannyini nsalo naye ng'ate ebiri munda mu nsalo wallahi ya Mungu si byo naye nga ggw'olowooza nti ebintu nga bino embete zange eno emirerembe nga gino gijjidde nnyo ku mulembe gwani gw'amayiga bwana Katikkiro bwana Katikkiro singa Abaganda tetwayina mpisa ab'omulembe guno nga bw'otutenda oba singa akakakundi k'oli mu kwogerako nga bwe katalina mpisa singa ddala kaali tekalina mpisa singa oli mu ntaana nga Martin Luther Nsibirwa kubanga ate ggwe by'okoze binene nnyo okusinga ebyo ebyakolwa Martin Luther Nsibirwa so bw'oba okaaba nti sirina mpisa ndabanga ggwe akaaba nga bakunyonyogedde simanyi oba onaaseka bakkubye emiggo okuvaayo tuuka okutwewerera oyogeza ebbogo osindika ono osindika oli muganda wange mbwe abaganda tebalina mpisa abaana tebalina mpisa tuzijje wa kale tetuzirina tuzijje wa era lwaki bino byatandikira ku mpuuga mpuuga yali akuwaayo sheya ya ssente mmeka kubanga ndaba kino ekya Ssaabasajja Kabaka weekwasa kyekwasa oyagala kwabikirako bwabikizi omanyi nabagamba nti omukyala lwafuluma ennyumba n'akugamba nti mwami ŋŋenze tulemaganye tokyagulamba nze ŋŋenze si lwa abaano bye abeera yanobadda naye ng'alinda sparking factor walinobeera watuufu olwaleero mpuuga atwambaze oyo mayiga atwambaze ekintu kya Ssaabasajja Kabaka lwa nsonga akimanyidde ddala bulungi nti kiri sensitive bono okyogerako abantu bajja kubeera sensitive era bakikozesa nnyo kadiyo babadde nga bagizanyisa nnyo ebbanga ddene nnyo okuyisaawo bye bayisaawo kadiyo babadde bagikozesa ebbanga ddene okuyisaawo bye bayisaawo n'akola ensobi ow'ekitiibwa naye ow'ekitiibwa kati nno ggwe oli wa mukisa bw'oba ogamba nti bakuvumye Luther Nsibirwa yattibwa buttibwa omuganda teyatunuuliranga muntu afaanana mayiga n'asigala ng'akyamutunuulidde butunuulizi Buganda eno yagaziira ku bukambwe bwa Muganda so si ku mpisa za Muganda era Buganda yalamulibwanga bukambwe bwa Muganda so si mpisa za Muganda era singa tubadde tukyayina ennamula eyo oyo mayiga singa zembuyaga weyatutenda obutayina mpisa gw'olowooza nti Luther Nsibirwa yakola by'okoze aliwa oba yafa atya yafa nnakyodde abaganda abaali batolodetinga tolodeting nonsense be baakuba Martin Luther Nsibirwa gwe bw'oba okyali mulamu nga by'okoze bingi nnyo okusinga ku bya Nsibirwa oli wa mukisa nnyo nti oli mu mulembe gw'abaganda ab'eddembe kubanga ekyakubya Nsibirwa kusibaga Buganda bw'ate ggwe oli mu kusaanyaawo Buganda esigaza erinnya naye ng'Omuganda talina w'atudde Buganda yali egenda sibagibwa naye ng'Omuganda alina w'atudde Omuganda n'akuba kakati bw'aba munno emufaananya kalakita ng'ate ggwe omusinzeko okukola ekibi kye yakola beera musiimu nnyo nti oli mu mulembe gw'Abaganda abakkakkamu oli mu mulembe gw'Abaganda abategeevu oli mu mulembe gw'Abaganda ab'empisa ennyingi ennyo z'ogeddeko kyokka ng'ate Buganda teyagaziirako ku mpisa Buganda teyagaziirako kukaabuntu Buganda teyagaziirako ku buntu bulamu Omuganda yatondebwanga wa kibuli
Muganda yatonde bwanga wa busungu nekubita mukwatako ngafuna obusungu gwate obusungu obujjawo obulumba bunyoro omunyoro nga talina kyakkozaali ku ttakali nogenda omukube gwosobola okugaziya Buganda. Buganda yagaziyira ku busungu na maanyi, naye ekiri mu kusanyawo Buganda olunaku olwaleero kabuntu okwekkiriranya n'obusirise ali ku mulembe gw'abasirise anenya abasirise era ab'empisa era abakkakkamu okumulima empindi ku mugongo nga banne be yaddira mu bigere ebifo ebyo baabigula bulamu baabivaamu n'omusingo oguliwo okubivaamu bulamu bwabwe. Ssebo, njagala okukutegeezaako Omuganda ataayina mpisa wabula ng'ayagala Buganda. Omuganda yayina obusungu wabula ng'ayagala Buganda, ye yagaziya Buganda. Si Muganda omukkakkamu, si Muganda omuteeteezi, si Muganda afukamira ng'abuuza, kubanga ekitegeeza Buganda olwaleero si nnono. Ekitegeeza Buganda olwaleero si kweyala. Woligwa nange wendigwa ba wendigwa naye woligwa bayira ekibeera kikyamu kugamba nti Ssaabasajja woligwa wendigwa gwalina okusooka oggwawo n'oluvannyuma naagwe. Ebyo siri ebyagaziya Buganda era siri ebyagifuula ey'amaanyi. Omuganda okusanga omuntu ng'atambula n'afukamira n'amubuuza siri ebyafuula Buganda ey'amaanyi, kubanga n'abashaka Zulu tebafukamira. Abazulu tebafukamira nga babuuza naye b'amaanyi. Ebyafuula Buganda ey'amaanyi bumalirivu na bukambwe. Kakati ate kino ekisa kitulina kye baabadde baatuzimbiramu ne kanaako obuntu ke tulina ebbanga lino lyonna ke baabadde baatuzimbiramu ke kasaanyizaawo Buganda n'Omuganda okutuuka okubulwa akakerwa nsonga batugamba Abaganda babeera baddembe, Abaganda babeera bampisa nga kyaggamba ne bakugoba ku ttaka lyo mukozesa amateeka. Naye ng'abakugobye ku ttaka lyo be baakusooseeyo mu mateeka, kubanga tewali muntu agenda kujja sente ettaka lyo lyataguze iika kkumi obanga afunyeemu omumwe mu famire n'amuwayo nga tasoose kuyita wa mulamuzi, kubanga akimanyidde ddala bulungi gy'ogenda okuddukira. Oye Muganda ow'eddembe gwe mwegomba? Aanze neegomba Muganda oli, era nga Budumulaasi bwe yagamba nti best man aba kituuma baabulankanye aku yange tabeera. Kakati nange singa mu kwegomba Omuganda ow'eddembe oba okumbulandinga ng'Omuganda ow'eddembe mwabulankana, nze munnange sibeera n'abalala abategeevu tebabeera, kubanga eddembe n'empisa tebizimbangako Buganda ate era tebitegeeza Buganda. Ennono n'obuwangwa n'empisa ennyingi siri ebyokka ebitegeeza Buganda, kuba siri ebisooka kutegeeza Buganda, wabula ekisooka okutegeeza Buganda z'ensalo eza Buganda. Ng'otandika amaka olina kusooka gasibaga okugeeta olwooza oba kazigo k'opangisiza n'oyingira munda then ne mutandika amaka. Kakati ne Buganda nga tonnanoonoosa birina kuba munda mu yo, sooka otunuulire kyekisooka okugikola z'ensalo zaayo. Ensalo ziri mu kusaanawo okuuma mpisa, ensalo ziri mu kuggwawo okuuma mpisa. Ab'empisa ogenda bakulemberera wasinga banaamala okutugamba bannannyini ttaka era abaliguze mwanuleeko bye mwalima enkubi ennamuti kwetuuse. So mulekeraawo n'okukozesanga ekigambo tebalina mpisa, tebalina mpisa. Buganda teyetaga mpisa okusigala nga Buganda. Buganda teyetaga bafukamirya mayiga okusigala nga Buganda. Buganda kyesooka okwetaaga z'ensalo zaayo, kubanga ensalo zaayo ze ziprotekitinze ennono zaayo. Bw'osaanyaawo ensalo zaayo automatikale zigenda kusaanyaawo ennono zaayo. Kakati ono akuumye ennono, kaŋŋamba akaveera k'ennono akakuumye oba embugo omuli ennono, naye singa bamala okuzikugobyawo w'ozituuzizza ogenda kuziteeka wa? Mayiga oli wa mukisa nnyo okubanga oli mulembe gw'Abaganda bano abakkakkamu, oli mulembe gw'Abaganda bano abakwata mpola. Otherwise singa tekyali kityo Mayiga, singa n'abaakulya bakaaba maluma. Kyannaku nnyo nti essaawa eno bano abasajja beefudde Buganda, nti era bw'oba ogerako oba oyogedde ku Buganda mujjukire nti Mmengo ye yabanga omutima gwa Buganda,
naye wakati okubeera omutima gwa Buganda tekijifuula Buganda, kubanga olubiri lwe Mmengo lwazindibwako mu mwaka gwa 1966 oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okudduka n'awaŋŋangukira mu ggwanga lya Bungereza nga mu budde buno kati ye Ssekabaka Edward Muteesa. Olubiri olwo mwateekebwamu amagye era Barracks eyo n'etuumibwa Malire Barracks. Olubiri lwateekebwamu amagye era ne luva mu kubeera olubiri ne lufuuka Barracks, ng'era Barracks eyo eyitibwa erinnya nti Malire Barracks. Ne tubeerawo ng'Obwakabaka babuweze 66 ndabe 76 86 paka 93 ndowooza gy'emyaka nga 25-27 ng'Obwakabaka tebuliiwo, naye Obuganda bwavaawo wadde Obwakabaka tebwaliwo. Sewagudde, mu budde obwo ng'Obwakabaka tebuliiwo tewayabye olumbe lwa kitaawo. Baba Nassozi, tetwayabye olumbe lwa Ssenga Nakate. Kojja Gundi, temwayabyanga nnyimbe mu budde obwo kojja Lutaaya. Kitegeeza nti Buganda si Mmengo, wadde nga mutima gwa Buganda guli Mmengo. Buganda ngazi okusingako ku bakulembeze abatudde Mmengo. Kale Buganda yali wadde Mmengo ng'abatuddewo bakola ebiteekeddwa okukolebwawo, ng'era ne Ssaabasajja akyalina access ku yo. Buganda mwagala tugibalire kataka ako kayiika bbeka, kale kaŋŋambe yiika 10 okuva eno ku Bulange okukkira eno wansi ku Masengere. Twekobe izaano ya olowooza ziri yiika mmeka abatuulaawo kwe baagala tutaaningire Buganda? Abo bakwatako oba osaanyisaawo Buganda? Tebagambwako bonna abatulwawo ne bw'obasongamu nga babbye ettaka oba osaanyisaawo Buganda? Naye nga beerabidde nti Buganda esukka ku eka ezo ze mutuddeko awo, kubanga ne bwe zaali nga temuliimu alamula ng'amajege gafumbekeddewo, twasigala tuyabye ennyimbe. BBS awo wetudde kye kizimbe kyazimbibwa Genocide Idi Amin, nga mu budde obwo ettaka eryo liri wansi wa gavumenti, liri wansi wa magye, kyazimbibwa Genocide Idi Amin dada gwe babuuze, nga tonnatuula mu kizimbe ekyo kuweereza gasiyawo, nga tonnatuula mu kizimbe ekyo kututiisatiisa. Gwe sooka weebuuze, ekyo kizimbe wakati mu kuzimbibwa nze nnyimbe z'abayange saaya byanga, abalongo saaya lulanga mu budde obwo? Ebintu byonna ebikolebwa Omuganda sitwabikolanga, sitwasamiranga? Buganda esukka ku bantu ssekinnoomu, Buganda esukka ku bantu ngamu, era mu kikomye ate mbagirawo okulowooza nti yemmwe Buganda. It is simple. Omuganda bw'aba alina kyakubanja nga tonnatuuka kukimuwa, munnyonnyole ti nze nnina obuyinza obw'enkomeredde nga mukuumaddamula, kino sigenda kukikuwa oba olaba nga kyekituufu ky'okukolebwa. Naye ate gwe n'ofunamu akabondo k'abantu abamu n'osongamu n'osongamu, abaana bakoze bwe bati, abaana batuvumye bwe bati, abaana tebalina mpisa, Kyagulanyi asindika abaana, ye yabasindika ku nguudo mu mwaka gwa 2009, ye yabatuma. Kati bw'aba si ye yabatuma, manya Abaganda balina omwoyo gwa Buganda ogutafa oguzze gubasomesa ebyasa n'ebyasa, era nga basensinga busensinzi nti waliwo ekitali kituufu ne beegugunga. 5-5 Muteesa bamuwaŋŋangusizza bamututta e Bungereza. Abaganda baalwana, kyovula bano Gashumba bwe namulabanga awanguka amannyo, mu yatandikawo People Power ne People Power tagimanyi kuba ne mu budde obwo ye yalwana Kyagulanyi ye yabatuma. Ebaddinga nkola ya Muganda buli lwafiiringa insecurity mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka we, nga y'alina okumulwanirira kubanga bagamba wendigwawo oligwa, gw'alina okumulwanirira, gw'alina okusooka okufa n'oluvannyuma ye n'alyoka afa, nti bw'ogwa wakaluba ye alina kugwa ku gwefuuka omufaliso gwe. Hey, buli Omuganda lwalagako okwemulugunya kwe, buli Omuganda lwalagako okwemulugunya kwe, mutebalina mpisa. Wano mirundi yavuma Ssaabasajja Kabaka nze Omuganda atalina mpisa, nze navayo nze nayogera.
n'abalala batayina mpisa be bayogera mwasirika mwenna mwabutika amatama ntengo tubavumye nnyo obamu ababagambako babeera bacyamu naye abavumye Ssaabasajja babeera batuufu ate munkakasa mutya nti mwagala Ssaabasajja kubanga bwe bavuma Ssaabasajja musirika ffe tulowooza temulina mimo mwe baba banja Ssaabasajja nga muvaayo nga mwogera bulijjo emimwa kwegiri mulinga manisuuli omumwa guuguli kwegulirwa kuba guli sayidi eri mirundi naavuma Ssaabasajja Kabaka ekivumo kyeswana kuddamu ne tuvaayo ne tunyita ng'abaganda ogwo gwe mwoyo gwa Buganda mwe abeewaana nti mwe baku Buganda abeewaana ndaba mukuuma ddamula simulina kyemwayogera nga naawe Mayiga lwe baakuzinda Frank Gashumbalo yakuzinda n'atuuka n'okwemula nze nakulwanirira Ttongwa bwe mukwano gwennina eri Obuganda naye abavuma Kabaka bayinaayina abavuma Ssaabasajja abamutyoboola bayinaayina batambula bagenda awo temwogera Ttongwa bw'ajja n'abuuza nti Kabaka wange ali atya oba gundi bw'ajja n'abuuza Omuganda yenna ng'abuuzizza ng'Omuganda nti Kabaka wange ali atya abaana babano tebalina mpisa abaana babano batayobola Buganda lelelele bulijjo muyina emimwa mumanyina okwogera havuma Kabaka mubirekera ffe ababa babanja Kabaka lwe muvaayo ne mwogera ffe bulijjo tumanyi mwe temuyina mimwa era temusobola kwogera y'ensonga lwaki omuntu ne bw'ajja n'atyoboola Ssaabasajja Kabaka mukitwala layiki mutyo sibibakwatako owinyi ddolo yavuma ate Ssaabasajja Kabaka saawulyako ku bigambo bikambwe ebikaawo ng'omususa nga biva emmengaawo bwe yakisaba nti ajja kwetonda Mayiga gwe bajja okwetondera yakulukusa emmotoka okuva ekajansi gy'asula nga ziriko n'obugombe zidduka ng'adduka bamusangewo abagenda okumwetondera kati ajja kunyiga oye Ttongwa omusajja yadduka emisinde asobole okusisinkana abagenda okumwetondera kubanga bali abaamuvumye basola era bwe basaba nti tujja kwetondera bano baagulaba ng'omukisa batwetondedde kubanga oli yakyogera a representing a government namba oba ayina essiga erikola government namba lyakulembedde omukyala asobola okugamba nti mwami nsonyiwa ninga naawe obadde oyeyaano yagala kigambo ekyo mangu mangu kubanga naawe embeera ekutabuseeko yagala kigambo nsonyiwa naye toyagala kwekakkanya nnyo guseke then oluvannyuma nga bamaze okwetondera kaliye Mayiga walabyeko omuntu abadde alinze ekisonyiwo ng'alaga nti atona akimuwadde amuwadde namukisa okumwetondera ng'amuwadde bwina mukisa okumwetondera emisinde gye yadduka abo bo temubagambako tebalina nsoli gye baakola Samu Mayanja ono ayina amayuuga yalwala amambulugga najja nagga Kabaka talina ttaka Ssaabataka owaawa temwayogera kuba mukimanyi mwalitunda mwenna mukimanyi mmwe muli mumazeeko Ssaabasajja kati bwe bamuyita atali nannyini ttaka kibakolera kubanga mmwe mulisanyizaawo temu oyo yeyeekolerwa Ttongwa musajja mukulu oyo tomuyita mannyo wenu wenu kubanga bw'aba atandise kubanga asabatula takuba alerula kakati mukwano gwange ebigambo musobodde okubanga mubyewulirirako n'agammwe saba munsikirize okubajjukiza okulaba nga musubscribinga ku channel yaffe ya Lolin Media UG akwetusinzira okubanga tubatuusaako stories ez'enjawulo ezikwatagana entertainment politics ssaako n'agagwirawo mukwano gwange teweerabira video kubanga ogituweera ku kigalo ankusaba okanako wali muka notification ring bell buterefu kajja kubanga kutuusaako obubaka obw'enjawulo n'amawulire agogooba tonnaba kubanga olaba agasenseddwa obulungi weebale nnyo munnayuganda olunaku olwalero saba onsikirize mbe nga nkulekerayo obw'ekitiibwa His Excellency Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu afuukidde Gen. Museveni akayinja mu ngatto nkugambye musajja mukulu ono bingi byagenda maaso n'okubanga asubwa ebyamulemesebwa Gen. Museveni wano mu ggwanga lya Uganda akino kubanga akuba sho ez'enjawulo omuli okuweereza obubaka obukambwe nkugambye ekigambo muyimbi mulaba edduka kubanga atambuza obubaka mu buli information yonna kakati kino Gen. Museveni yakiraba nga kyandimumaamulako ku ntebe mu bunnambiro bw'atyo n'aweera ebivulu by'oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu
nkusaba nsikirize nkuzeyo way back nga OHT wa Robert Kyagulanyi Center ali mawanga gebu na ira nga kena masu nukumanga sabatula music dekabusa munange sibya danyo lya gulo lya balamu osobolo kubango obyekanya omanye ddala bubakaki Bobby Wine bwe yaweereza General Museveni mubere bulungi temujjanga okwo and of course mbagaliza musingo kubanga munjagaliza mbagala nnyo mubere bulungi peace and love mwera ba Yo, I'm gonna be a star, I'm gonna be a winner, I'm gonna be a star, I'm gonna be a star.
Yo, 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 yo